Lindirira okufaananako mu butuufu omufumbalanga alindirira omuddo gw'omu lusambu. Nze Musisi Bbosa Geoffrey Munabusiro, nkonge ya muvule nantagwira kyeya kimu kiwoowo olumunyo gwa vvu atalina mazzi talya sava omwana ow'Abambejja omukenkufu mu lulimi Oluganda era Ssaabasonyi wa Lukaluwoomya okwetoloola Ssengendo Nabulamu. Ndi wano ku Entwiga Hotel. Eno hotel bagiyita Entwiga Hotel. Ekigambo kino kya Lunyolo. Fe gye tuyita entugga, bo bagiyita entuyiga. Nolwekyo ndi ku Entuyiga Hotel. Nja kusaba muganda wange Moses atambuze ku kamera abalageko ku environment y'amaanyi, ya mulembe, gardens z'amaanyi, ebizimbe byawo by'amaanyi, nga bwe mulaba, nga bwe mulaba. Kale ndi wano okubategeeza Entuyiga Hotel eno esangibwa mu disitulikiti ey'e Hoima. Emikwano gyange bano bangoberera nnyo ku intaneti, nnyo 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 nnyo, nga bwekiwulira kivola nabakubyeko ekyalo neŋŋamba kantuukeyo ku Entwiga Hotel, ate nga tusuubira okukola nabo emirimu ku intaneti, ku YouTube, ku Facebook, TikTok newalala. Tusuubira nti bagenda kutuwa emirimu kubanga twesanze nga byenkola oba bino byensomesa abantu babyagala nnyo. Baagala nnyo omuntu asomesa oba awa obubaka, information, ngaomuzungu bagamba nti information is power. So Entwiga Hotel bano tuli naffe betefutefu okolagana nabo nga tulanga. Kakati mmwe abali e Bulaaya, naddala nga oli Bulaaya onoonya ekifo ogenda okusooka okuwummulirako, ogenda kusooka ojje wano ku Entwiga Hotel. Kiri eri wano mu disitulikiti ya Hoima. Nungi nnyo nnyo nnyo. Ebifo ebisulwamu balina, hotel balina, environment yaabwe nungi nnyo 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 nnyo, woyinza okuwumulira n'owumuza ku birowoozo. Entwiga Hotel. Naye nga sinaba kulandaga nga nakulya ekimuli, kambategeezeeko ko ku lugero luno olugamba nti lutimba lukadde luttira n'awatali jjiira. Kakati olugero luno waliwo yalumbuziza, naye neŋŋamba kamunyonyole. Ekisooka, linnya lugero kituufu. Lutimba linnya, waliwo lutimba nga linnya lituumibwa mu balangira. Kyova olaba ne Ssekabaka Kiggala owokutaano mu luse lwa Kintu yalina omulongo we n'amutuuma Lutimba, naye erinnya eryo liggwayo nti lutimba lukadde luttira nawatali jjiira, ekitegeeza nti linnya lya lugero. Omulongo wa kabaka oyinza okuba tomumanyi, kaba kalira akalira ka kabaka ye mulongo we. Kakati buli kabaka yabeeranga n'omulongo we era nga bamuyisa bulungi, bamuyisa nga mulangira. Alina n'omulangira amukuuma ayitibwa Kimbugwe. Kimbugwe, temwerabira, yafuga essaza erya Buluuli. Kale nno omulongo oyo ye waali awo. Kakati lutimba lukadde lutira n'awatali jjiira. Luli olutimba lwe baali boogerako, bategeeza luno olw'abayizzi, nti abayizzi olw'okuba balina essuubi nti ekifo nga wabaddewo ensiko ennene ennyo naye ne wayitawo ko oluyiira, ensolo zettanirawo nnyo awantu awo, zitera okuyitawo olw'ensonga nti nabo bennyininyini bagenda balamba obugere mu luyiira ensolo wezikoze ki, weziyise, kwe kutegawo olutimba. Naye olutimba luno ne we luba lukadde, olutimba nga lukadde naye waba tewali jjiira, era omuntu alutega awantu ne lukwasa. Kibali bategeeza nti olutimba olukadde luttira nawatali jjiira. Kale kitegeeza nti ebintu, abantu nga bakaddiye baba n'obumanyirivu bungi era baba n'obukodyo bungi obubayisa mu bulamu obw'ensi. Baba bamanyi bingi, baba basobola n'okubawa amagezi mmwe ne mugatwala ne gabayamba, kubanga obukadde bwabwe, ebiro n'ebyeya bye bamaze, bye bayise mu nsi nga balaba, bibasobozesa okuba n'obukugu obusobola okubayamba n'okubanyonyola. Kankomeko wano kuba ebigambo leero nga njogedde bingi.